ebyengera byonna byetutunzaako amaaso gaffe Allah tumwebaze tutuusa olunaku olwaliro nga tuli balamu, tetuli bagagga, tetulina maanyi, tetulina ssente, tetulina wabula tubirabe bulabe. Ogwo omutima gwo gukuleetera okujjukira nti eriyo abigaba, bonna bubonero bulaga nti gyali. Kyobola bwera yeyogerako mu surati Najm, yajjanga walaga ebitendo bye n'amaanyi ge nagati wa huwa adhaka wa abka, yasesa abantu Allah yakaabya. Wa huwa amata wa ahya, yatta Allah bemulaba bafa yabatta ne bawa obulamu yabubawadde. Wa huwa rabbu shi'ra, abalogo bammwe bonna bemulowoozaako, ab'amaanyi bammwe bonna ye Katonda waabwe. Yayogera mu aya emeka nti yagamba nti wa fil ardi ayatun lil muqinin, muno mu nsi mulimu obubonero ku bantu abajjukira n'abakulowooza nti Allah gyali. Wa fi anfusikum afala tubsirun, we mwetunuulira mwe temulina byanjawulo bimwerabako nti gyali. Wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, eyo muggulu ewali pulaani y'essente zemwagala n'eddiiru zonna zemwagala okutula, bisooka ku mmeeza ye nga tebinnatuuka. Muganda wange nkubiriza omwoyo guno ogwange okwetegerera okubeera mu duniya muno nga tulimu ku lwa Allah n'emitima gyaffe girongoosa. Omuntu abeera mu nsi ng'afunye ekyengera kyafunye. Aya gye nsomye nti wa fil ardi ayatun lil muqinin, mu nsi muno mulimu obubonero Allah singa aba abutaddemu, ng'omuntu alina amagezi asobola okumanya nti Allah yabikoze. Wa fi anfusikum afala tubsirun, we mwetunuulira mwerabeko muwanye nti Allah abikola. Ekitegeeza nti omutima gwo we gutasiima na Allah kyakuwadde, ogenda kufuna obuzibu mu duniya. Warda bima qasama Allahu laka takum mu'mina, beera busiimu ne Allah kyakuwadde obeera omukkiriza nambeemu. Okusiima ne Allah kyakuwadde mu bulamu, buli wobeera siriyasi magambe naye okuba kwimuka tahajjudi kiro ng'oli siriyasi, Allah agenda kukolera enteekateeka, wallahi tosobola kulemererwa. Nabbi yagambye wala ta'jaz, bw'omalirira okukola ensonga tonafuwa, lemezaamu, Allah ajja kuwagira amabegawo gyali. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba Ibn Abbas nga batambula n'amugamba nti wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in ma yanfa'uka illa ma qad kataba Allahu lak. Jasira teekateeka muteeketeeke, beera mu nsi ng'omanyi nti ensi yonna ne bw'eri kuŋŋaana ekuyambe tesobola, ne bali kuŋŋaana bakulemese tebasobola, nga Mungu yagamba. Bw'oyimiriranga mu kkubo bw'oti nze nga nze yakukosa omukisa guno okutegeeza obulamu bwe tuwangaaliramu buno Allah yawuteekateeka ng'ayagala omuntu omutima gwe nga mweru nga mulungi ogukkiriza. Kyembagambye okwebaza Allah kiteekeddwa okuba nga kitundutundu ku bulamu bwa buli kitonde kyonna ekiri mu nsi. Ekifaananyi ky'abasiraamu mu kulumiraganwa n'ekisa kye beerinako, kamathalul jasadi, balinga mubiri idha shtaka minhu udhun. Nabbi yagamba nti omubiri bwe gufuna obuzibu, nga kagereke kafunye obuzibu, omubiri gwonna gufuna obuzibu bwe bumu. Akagere kafuna obuzibu n'omutwe gulumizibwa wamu, okutu kwenu okufuna obuzibu, okwenu kwe kuba kubuwulidde. Muganda omusiraamu bw'afuna ekizibu gw'oba okifunye n'emusanyuka mangu nga bannamwe bakaaba bafunye emitawaana. Saba Allah tugase n'ebigambo ebyo, mbeetondera okuba nga nsusizzaawo wema nsuse wennyina okukoma. Saba mu nsonyiwe n'ensaba Allah tugase n'ebigambo ebyo, emitima gyaffe tugirongoose tugigogole. Bannange amannya nzaaruka mutamusuza ne musajja muwaliwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.